Minisita Mbezo wa amazzi Ronald Kibula asuubizza okutuusa amazzi mu buli kitundu mu ggwanga. Kulabanga buli munnayuganda asembayo afuna amazzi agasobola okumuyamba. Okwogera bino abadde ku mukolo gw'okutongoza okuzimba amazzi nga kaweefube ono awomeddwa wamu omutwe wa gavumenti ya Uganda mu ggweta Bushenyi. Minisita Kibula ategeezezza nti okubunyisa amazzi mu ggwanga kye kimu ku biruubirirwa mu manifesto ya NRM era nga bakola butaweera okulaba nga kino kituukirira. Olw'ekyo tetwagala babba bantu, twagala amazzi amayonjo munnayuganda. Ku mukolo guno mbaka wa paalamenti owabakyala Sheema ne ssentebe Jacqueline Wabukulukulu n'owa disitulikiti emitooma Kalaija Benoni basabye gavumenti okuwanguya mu nteekateeka eno ne balabula n'abantu abeesenza mu ntobazi okuzaamuka. Nze nyimiridde wano bannange okukuba omulanga ekisooka projekiti eno tujaaniriza naye tukuba omulanga fe ekitutaawaanya wano Musheema amazzi matono. Bana abakazi boora babakyasena amazzi ku ruzzi kurugerizooba ajunwe rwagakagambira Adamu atinakweso kinje kando kirinde tiran conserve. Minisita w'ebyobulambuzi Professor Ephraim Kamuntu avumiridde abantu abalimisa enteekateeka za gavumenti agamba nti kisinga okuzza ebitundu byabwe emabega. Next cheese has a ondijo wamurebis ondijo na oinje wamurebis imu abantu muri yabuki mbwemi katujire mkwati izo twale that means wakarebis twakare mwese miaka etano yawa kandi miaka etano kwe mkwa otanga kujo awantu wakare mwamizi kandi wakarebis. Yesiriva Mugisha asabye abatuuze obutakaluubiriza bakola ku mazzi nga bagayisa mu ttaka lyabwe okusobola okutuukiriza ekiruubirirwa kino. Muzo mu negotiation habeho kuteesa mulimu kugera ku hat project ogweyizire bateka okutuuriza sente. Enteekateeka eno yonna yaakumalawo obuwumbi 35 era nga bagenda kugajja Kitagata okutuuka Sheema Bushenyi ne Mtooma. So what you are seeing today is a clear indication that the plan we have, which the MD indicated earlier on, has now come to the reality. Ben Mhozi, Yaakusakidegwe, Bukedde TV.